Abakristaayo beeyiye ku kkanisa y'omutukuvu Po e Kanyanya okwetaba mu kusaba okw'omwami n'omukyala Christopher ne Mary Kasozi kwe beebalizza Omukama okuweza emyaka 5 nga bali mu bufumbo obutukuvu. Mu kusaba kuno abalabirizi abaawummula ab'emitiyana bakitaffe mu Katonda okubadde Danstan Bukenya ne Wilson Kityo be bakulembedde okusaba kuno. Engineer Totia, naye ono bwabayogedde tolya? Mukusoka omulabirizi Bukenya azizzaamu abafumbo okuba ebiragaano byabwe bye baakuba ebibatuusizza ku myaka 5. Ekumi bulungi obubire mbulungi okumye bulungi obadde nange mu bubi ne mbulungi ng'abuulira eri abafumbo bonna n'abantu abeetabye mu kusaba kuno. Y'omulabirizi Kityo akubiriza abafumbo buli omu okuwulirizanga munne beewa ekitiibwa basobole okuwangaza obufumbo bwabwe tate n'okuzaala abaana balina okukikkaanyaako bazaale abaana be beetaaga. Kale njagala kujjukiza abalina obufumbo abali wano nti ennaku zino ebitusoomooza bingi nnyo ku nsonga eyo, naye kimanye nti bwemwewa amabanga obutasobola kubeera wamu era mu omwagaanya setaani okuyingira n'okutabulatabula amaka. Bo abafumbo bano ababadde bawerekeddwako abaana n'abazzukulu basiimye nnyo kanisa eno era ne bagitonera tenti ezituuza abantu 10 ziyambeko ku mikolo egikolebwa mu kkanisa. Mu ngeri y'emu n'abakatuliki mu parishi y'e Nakawuka mu Dinare na Bingo bakuzizza olunaku lw'abaana abato nga bajjukira Erode bwe yalagira abaana abato bonna battibwe ng'alowooza nti anaasobola okuttiramu omwana Yezu eyali azaalibwa. Olunaku luno lukuzibwa nga wakayita ennaku 2 ng'omwana Yezu amaze okuzaalibwa. Batandise n'ekitambiro ky'emmisa ekikulembeddwa Reverend Father Robert Kyeyune ng'ayambibwako Reverend Father Paul Mutebi Ssemunaaba. Kyeyune bw'abadde ayigiriza ategeezezza nti abantu bangi beeyisanga Erode ensangi zino nga batulugunya abaana ssaako n'okubamma emmere, n'ategeeza nti abaana abato tebaba na musango n'olwekyo bayisibwe bulungi. Abaana abato eri gye babategedde mu kiyungu gye mugenda mu okuliira. Nyoka mulaga gasajja akakulu na magakaza akakulu mwe mugenda okuliira eno ku hayitebo. Baali babuteekera ye eri obumeremere ne bulyako bulya mangu ne bujja ne bubatunuulira bo basaba mumulanga busa bwe mwalya dda. Mu kusaba kuno babatirizzaamu n'obwana obuto obuweredde ddala 5 era okusaba bwe kuwedde abaana bateereddwawo akabaga ne babateerawo endongo nabo ne basanyukamu. Krabukedde TV, nze Josephine Kaunde ne bambala zaabwe Ssemakula mu Kampala.